Moses Bogere ngo nabera Kangulumira yakwatiddwa ne boda boda enzibe namba UEH 54U ngo yajiba Kangulumira oluvannyuma lw'okugipangisa. Kigambibwa nti abadde amaze ne boda boda n'omwezi mulamba era nga bamukwatidde mu ggombolola y'e Makindye wano mu Kampala. Ono asangiddwa ng'asibiddwa empingu wabula n'akkiriza eky'okubba boda boda era nga wano wasabiddwa okumusonyiwa kubanga abadde agenda kugizaayo nga n'ennamba teyagikyusa. Ye nannyini boda boda eno John Jameo abadde omusanyufu oluvannyuma lw'okuzuula boda boda ye ategeeza ng'essuubira okufuna boda boda ye we libadde lyamuggwamu. Baani aba bamukutte? Abasajja bano aba boda boda batutte eni be bamukutte abasikiriza bakola ku by'okwerinda bamukutte. Mu bikwa katono bye tukola era mwe tukwakira abantu nga bano tukubuuza wa wookolera bakati olabya ddala nti pikipiki nyingi eziri mu Kampala. Nsamba Quriash yakusakidde eggulye lino Quriash TV1.